اللهم إنا نسألك خير ما فيها وخير ما بعده وخير ما بعده ونعوذ بنا من شر ما في هذا الليل وشر ما بعده. اللهم لا تجعلنا في مقامنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا هدينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم صلوات الله ربي والسلام عليه. يقول الله عز وجل يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته إلى آخر الآية. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيثما كنت وأتبعي سيئة حسنة تموها وخالق الناس بخلق حسن. ثم تند الله تبارك وتعالى حبيبتي وبندبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتند رسوا نمت دمجه الله nanyini buyinza ataliko kubaganya birowozo yadde okwebuuza kyekiddako ng'alagidde biragiro bya Allah kwagala kwe nsonga etambule nga bwajagadde. Tuteekwa kumusinza ng'abatonde abatondeddwa obutondwa awatali nteekateeka ya kutondebwa kwaffe. Tumusinze Allah tabaraka wa taala olusinza olwannamuzisa taliko kwerekeramu. Olusinza olukulu ennyo olw'okubeera nga munda omuntu alina shahadatu la ilaha illallah muhammadun rasulullah okwawulira ddala Allah olwawulwolutaliimu kwemasaga nkiita kwemasaga nga talinaamu kiri kirowoozo kigamba nti ate nkoleko ekirala olwo lwawula lwe lusinza lwe weetaaga lwe neetaaga. Twetaaga kusinza Allah leilan wa nahara kirona misana abanga okumusinza nga twagala okwagala okwannamaddala ne bakubuuza man rabbuka nebati Allahu rabbi. Lwaki omusinza huwa allazi khalakani munnanga omutendo wange Allah Allah katonda wange. Lwaki omusinza lwa nsonga yantonda mubalegese bulungi. Buli womanye yakutonda wakati mu byonna otandika okumusinza obandegeka bulungi abange tusinze Allah tumutegeere olutegeera otaliko kwekubira sayidi ndiro bagamba nti teweeryamu teweekuba mwenda teweekubajje gwe kennyini kweryamu nkwe. Omuntu yenna agenda okweryamu olukwe agenda kutuuka ewa Allah nga talina la ilaha illallah. Yagamba atya Allah mu Qur'an a'udhu billahi minashaitaani rrajim. Yagamba aya mpamvu ate nyingi naye ayina we yawuulizanga tutandika yabuuza n'agamba nti omuntu ono nze mutonze nze kamutandika nze mmanyi jadda ate atuuka ku duniya neerabira nagamba n'abuuza n'agamba nti suratu bakara Allah agambye nti kaifa takfuruna billah. Kyali kibuuzo nga kibuuza nti owange ofaaki n'ensi okwerabira yakutonda akuwangaazizza agamba atya kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Fenna abali ku duniya bino tubitegeere alina okusinza Allah faman shaa'a falyumin waman shaa'a falyakfur bonna yagala ojja kubi
kubikiriza byankutegeeza kubanda tebyagadde ajja kubireka naye inna atajina lilkafirina naara allah yateekateekera abo abawakanyi abatakkiriza byetubagamba abatabayatakkiriza nti allah tabaraka wataala yateekeddwa okusinziwa allahu akbar allah yabateekateekera faya munanga omulwadde gugumiikirizika gwe gwesunge nga weerekeramu okusinza allah kitukakatako allah abuuzizza mu aya zensose nazo allah yabuuza kaifa takfuruuna billah oyimirirawo otya okujeemera allah otandika otya wakuntum amwata nga wali toliiwo allah nga yali tannakulaga nti ojja kubaawo nga n'ensi tekumanyi nga n'abalijjawo tebakulowooza n'abaliwo tebamanyi nti oliba nawo okwesimbawo okolero kubanga allah yakkiriza n'ojja ate nojjira mu nfaanana gy'okola ki gy'ofaananamu ne tukulonda mu bonna ne tuga nti ono ye gundi ne tukulonda mu bonna ne tuga nti fulaani ayiseewo ani ayogera oyo olo ekimanyi mu bintu byenneewuunya allah tabaraka wataala byeyakola yakola omuntu n'amuwa eddoboozi nga lyanjawulo era wobeere ewaka mutabani wo omuto n'akuyita omanya nti omuto yakoza atya teweetaaga na kumulaba nga bw'ofaanana allah n'akuwa eddoboozi tulifenna era abafaanaganya amaloboozi batono era ogenda okubeera wano gundi n'akuyita ng'ali eri omanya nti omuwali muyambise obategese bulungi ate muwali mugundi allah tabaraka wataala yatuwa ebintu nga byanjawulo wallahi twetaaga bitegeera butegeezi tubinyikize mu bulamu nti allah tabaraka wataala yabituwa olaba n'atuwa ne bagamba nti aa omuntu okumutegeera nti wanjawulo okwata bukwasi kigalo n'okiteeka ku gundi ku kompyuta nekwogera amanya go gy'ova nga tekifaanagana na kya munno oyo allah golooza ebigalo bimuggwako olaba otambula mu duniya eno n'ogitambulamu olutambula n'osanga leero ng'osanze feesi mpya nenkya n'osanga empya nga teziweddeeyo kati mu kutonda kwaffe kwonna okutondebwa kwaffe allah abuuza agamba kaifa takfuruuna billah otandika otya okujemera allah otandika otya n'ojemera omutonzi wa allah nakugamba okwamala obulungi n'ogaana nakulagira okusaddaaka n'ogaana nakulagira okusiiba n'ogaana nagamba wewali okumugatako n'omugatako kaifa takfuruuna billah otandika otya okujemera allah wakuntum amwata munnange nga wali aninouni nga tebakumanyiiko yadde teri eri alina na budde bwo tewali wakuntum amwata munnange tewabeerawooko nga bamanyiiyo olaba n'abagenda mu bufumbo nabagamba abagenda mu bufumbo tebalina bajeti y'abaana bebagenda kuzaala mugende buki bugenzi mwesanga muzadde bawala beereere mwesanga muzadde balenzi beereere oba baana bawala babiri balenzi waliwo bagendeyo nga beesunza okufuna ne batakola ki wallahi ne batafuna allah abuuza kiki ddala ekikuyimirizaawo otandika okujeemera allah wakuntum amwata nga wali toliiwo wali tolina kyomanyi kiddako fa ahiyaakum allah n'akuwa obulamu twali tetuliiwo twali tetumanyikiddwa allah n'abutwazika allah n'atwazikako ku bulamu bwe fa ahiyaakum yensonga lwaki bwe bukya ku makya omanyi lwaki bwe bukya ku makya tugamba allah ebigambo bino nga bukedde tugamba tutya nti alhamdulillahi lladhi amatenda amajibu gaoyo allah ahiyaana anziriza obuki obulamu bwange baadama amatana obulamu buno allah abadde abututte wa ilaihi nushur allah gyoli nkikakasa gyenzija baadama amatana oluvanyuma allah bakuseemuuko akaseera katono ennyo kyabuuza nti kati wakati mukugaana ebintu allah byakulagira kaifa otandika otya okubeera nga naawe otambula mu kkubo ng'okakasa nti bye bwesigamidde si allah wakuntum amwata nga wali toliiwo fa ahyaakum allah n'akuwa obulamu
bulamu bwaffe Allah yabutuwadde ate abutuwako kaseera obategeka bulungi nagamba nti thumma oluvannyuma lwa byonna yumitukum Allah agenda kubutwala obulamu si bwaffe ekyo tukitegeere si bwakyo si bwaffe wallahi tutambula eŋŋendo gwe wetunulire nga bwe wali si bwoli kati pulaani z'okubeerawo kwe bwokunaokufuna by'olina kati si ze walina aa fa ahyaakum Allah n'akuwa obulamu ne butambula n'otuka kaseera ng'obanjibwa okuzimba n'otuka kaseera ng'obanjibwa okuvuga emotoka n'otuka kaseera ng'obanjibwa okuwasa n'otuka akaseera ng'obanjibwa okuweerera n'otuka kaseera ng'obanjibwa okufumbiza gw'oweeredde n'otuka kaseera ng'olina okugenda ononere mutaani wo omukyala Allah n'atuka n'akutuusa kaseera nga w'otuuse teweetaaga yadde kukubira koodi nabo bali mu buwere Allah n'akuzaayo nonaba okubeera nga amadirisa mukama mwegali Allah ajja kukuzaayo gye yakujja yennyini kutuleeta asobola agenda kutuzaayo akaana ak'emyaka mukaaga munaana etaano esatu waliwo obubeera nga bukudde amannyo okagamba gamba ffene kayita hene osanga n'omuntu omukulu n'omuga nti ffene naga hene nga si kwogera bwogezi nti bweyagala okwogera ng'agogo mungu yagajjeemu dda speya Allah mutti n'okuyimira tasobola n'okujjuka tajjukira lwaki amuwadde obulamu abututte eyamuwa amaanyi agakoza atya agatutte Allah tabaraka wa ta'ala atubuuza mukaseera k'okutuwa amaanyi lwaki tujeema ng'ate agenda kugatwala fa ahyaakum Allah n'atuwa obulamu thumma yumitukum oluvannyuma obulamu obwo bwatuwadde Allah agenda kubutwala tukkirize tugaane jasanga omusajja mukulu ng'atuusa akaseera ng'atambula ng'alina eyetisaanikowa ku mugongo nga kyekimukoze bwe kityo Allah mukazi mukulu ng'emba ziguddeyo amabeere tekuli kabi na pye bigere byonna byegasira nga te baasi bisimillah tawakkala ala llah ng'alyoka anonya gomesa azeesibe ntumubuuza osiba kikati ng'obudde bweyayina okusibiramu ebituufu waggwako dda alinze kukaddiwa alyoke yeesibe zigomesa ayambale ebiteteeyo ebiwanvu asibe amagumba nga ate yalina kusiba figa bye yalina okukweka ng'ali muvubuka yabigaana kati atakweka ku ssaawa esemba yakweka amagumba n'ekanyenya tojja kusobola fa ahyaakum akuwadde obulamu yeetaaga kumugondera tolinda tekuggwako mbw ate kati yolesa yolesa nagamba thumma yumitukum kyaddaaki Allah tabaraka wa ta'ala agenda kututwala Allah agenda kututwala ng'atutwala wa eri Allah tabaraka wa ta'ala gye yatugamba nti aha walakad jitumuna furada thumma khalaqnakum awala marra Allah tabaraka wa ta'ala yatutonda buli omu amuletedde mu sekita ye buli omu mu kategore ye wanamunigina agenda kuddamu atuzinge zinge batuzeye wa Allah wanamunigina fayunabbiukum bima kuntum taamalun omunnyonnyole mungu kibadde kinsibyanga obubina nga ndaga abantu nti nze ndiko ekikusibyanga amabeere ng'osibye baaluuni zisibe ogenda mu kkubo ng'osaasanya sente maraha duniya bwenzi bwe bukuzunza bushiriki bwe bukuzunza kiki kulya riba kiki buvubuka maanyi quwa Allah huwa shadidu lquwa Allah nkakensa wowa maanyi yega nti yedu mirratun fastawa we Allah teyetaaga birala byonna ye kennyini yeemalirira na okujeema kwaffe wa Allah kiki kyetwesigamira tutandika tutya okujeemera Allah lwaki abanga bemitiibwa intabigu twetaaga kubeera nga twekuŋŋaanya mu kwekuŋŋaanya kwaffe tukole ebirungi
ebigero tusibisebwa Allah, ebyo bitwetaaga, ebyo bibitubulamu, ebyo obeere mu lubu lwabo abaddu Allah tabaraka wa taala bagamba mu Qur'an, tujja gireeta ebimaaso aya eyo, naye n'agamba nti thumma yumitukum, kyaddaki Allah tabaraka wa taala agenda kutuzingako tubenga abatajjangako ku nsi, atwalawa jali thumma yuhyikum, munanga ddemu atuddiza obulamu obw'omulundi ogw'okumeka? Obwo bw'okubiri obwo hayat, hayat iljaza, obulamu bw'okubeera nga ofuna mpeera, olya ku akawunti yo, olya ku swala zo. Allahu akbar. Obulamu bw'okubeera nga olya ku sunna zo ze wasaala, kusaddaka ku wasaddaka bujja bujja. Waliyo obulamu bw'okubeera nga olya ku kapitawo gwe wateekayo, ramadhani ze wasiiba, kwerekereza kwewerekereza nga ye kapito, nga nawe werekereza notya ku sevingi ataasevinga wa Allah, ojja tuka nga tulina katibi wakakuwa ogwe mu njala gye bayitani amuwadde akatebe nga ya mirimu mirungi. Ogwe mu njala gye bayitani amuwadde akatebe nga ya mirimu mirungi. Fa ahyakum Allah tuwadduam, obulamu bulamu bwakukola. Abange nze ntera okubuuza, nina be nabuuzisa juuzi ne kati ntera okubibabuuza, ani mu bulamu buno bw'ensi asuubira okulya riziki ze yakakuŋŋaanya azimalewo? Ogambe nti ennyumba gye nnyine makindye nja kufa nga eweddewo, ettaka lye nnyine kalagi nja kufa nga liweddewo, pikipiki nja kufa nga eweddewo, bangi ne bebikuwa obirye, obulamu bugenda kugwa nga tonabimalawo, naye okyanoonya birala by'ogenda kuleka. Agikategerekeza bangi mu baddu ebintu bye balina yennyini ne bwebiwa bebirye tebasobola bikola ki? Bimalawo, naye ate bakyanoonya byakwongerako, naye wa Allah tebalina yadde disimoolo y'ettaka. Kyekyewuunyisa kyobala mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti kyannaku omuntu agenda kutuuka wa Allah nga yali mugaga ku dduniya aji naawe oliwa nomubanaku. Yadde nga twakulabamu olina ku majja nga bambi oli mpale nywera buliguweri ewa Allah. Thumma oluvannyuma ilaihi turujaun, tuliba kumusinkana Allah tabaraka wataala, naye ekimutusinkanyisa fayunabbiukum bima kuntum taamalun, tumunyonyole biki byetutuwangadde tukola, biki ebadde nga bitubuzaabuza, biki ebadde nga biki byetubadde nga twesigamiddenga kennyo mu bulamu bwensi. It means that one fully contract tukolako kyetukoze ki? Kyetukoze tukolako kyetukoze ebisigaye mbibirekera abajja abazza obuzi betuleseewo nobalekera nobalekera. Salamu alaikum. Nzeebuuza adi nze mbuuza kubisaamu akafaananyi, oba butya ng'oli mu ddiiro lyo mu kisenge ekyo kale oli makaago weebase okubya otulo ogende okuzuukuka bwoti n'osanga abatabani bo ne bawala bo ne mukyala wo nga batudde wakati mu ddiiro lyo bali mu kusala ndoto bagabana bintu byo ng'okyebase, kyekiddako bakuba kibooko. Webasemu webase ogenda okujja ndi bannange emmotoka ya muzeeyi tugiwadde gundi, eye kumala kino ekibanja kyegundi tukiwadde gundi. Allahu akbar. Ng'obadde omaze emyaka 25 nga tofunyeeko ku sente, obadde mwavu wa ddala, ofunye emyaka 5 egisembyeyo badde ofunye kasente, osanga bali kupulaningira maali yo butya bagitambuzaamu nga bagigabanye okwata ejjambiya kyensuubira, poliisi n'ogigubira n'ogiwa ne sente zinaabakwata babasibire ddala. Wallahi eriyo obulamu bwe butabasiba,
bagenda bigabana nga tolina ko yadde okkuba enduulu yadde okutemyako ekyo kikusuubiza gwe ganda bikozesa mumakubo ga Allah bagenda kubikola bitya kubigabana bagenda kubigabana ekyo kkiriza nange obugane kati wefudde omulamu ennyo mutogenda bikkiriza bajja kubigabana saawa yonna yaumama olunaku munna bagenda kubigabana yaumama olunaku munnaku era nibagamba kyewuunyisa sikakasaayo muntu asobola kubeera awo ng'abali mukukaabira mufu afudde ali mu ddiiro ngeweeru waliwo ekyobugaggala ekitugabe benzi eri wali omugezi yabadde yeevugiramu tuli fenna abaddewo omugezi ne batulako mu ddiiro oba awali maiti baba bakaba bwe bati bagenda okulaba nga benzi etandise okutokota bakikubyemu ekisumuluzo bagenda okulaba nga ali mu benzi tebamumanyi basigala bakaaba kyekiddaku akalambo ko bajja kukaleka mu nsonda wali basooke bagoba atwala kiki bamubuuze nti gundi ogi where are you taking our benzi si ya mugenzi yani nenga kya Allah ina munyenyola lwaki benzi wagifunira wagifuna otya era wagikozesa otya nenga te namweke kusigalidde mikono gyabo kati abantu bajja kukaaba muyi bakaabye bakulekeremu bo bajje ng'ekibaleese kufuna maali bagende bayiye obulamu obulala saba Allah atuwe okufa okulungi atusiime na eyo nvudde tugenze mu suratu okwongereza ku bigambo ebyo tugenze mu suratu Yasin suula yaffe eyo bali bapiraawo bakitegeera nnyo naye nga oluusi tebategeera makulu gaabyo saba Allah abaluŋŋamye bagiwulireko bigambo Allah byeyali ategeeza nga si kujijabulajabula Allah agamba omuntu gwe twogeddeko oyo gwe tusoose okwogerako ng'agenze mu bulamu obw'okubeera nga yaye alowooza yawangalya mu bulamu obwa maraha obw'okweyagala maraha duniya ng'ali maraha kyayagala ali optional talina kimunyigiriza ebbanga lyomala nga mu ddiini busiraamu toyinaamu kiri kyewerekereza munogamba nti nandikikoze naye Allah alagidde omwetegesa bulungi nga gwe buli kijjo olaba nga ekyangu gwokola bukozi toyina kikunyigiriza manya obusiraamu obuliko akabuuza kubanga obusiraamu bulimu okwerekereza n'okunyigirizibwamu kuba tewaliiyo ne mulamu w'ensi buno tugaa tewaliiyo sente za kakeeka si bwe kiri omala kutuuyanako n'ofuna kuki ku sente Allah agamba omuntu kunaku lw'enkomere abantu Allah agenda kukuleeta nga buli omu yenna kano mukawulize bulungi buli omu yenna mu bulamu n'obwensi njagala okitegere nti okujjaewa Allah tugenda kujja buli omu amanyi waagwa ng'era kati bwomanyi woogwa mu bulamu bwa akhira tugenda kujja nga buli omu amanyi waagwa nga kati bwomanyi wookola ki buli omu kati amanyi waagwa era bwobuuza nti oli bwomubuuza nti owaayo osuubira okutuuka ewa Allah n'oyinga ejjana olwoba oli wa muliro ayinza butakugamba naye mutima gumugamba guyina ka aro muli munda mulimu akasonga eri ne kamusonga nti aa oyinza okubeerawo jahannama khalidina fiiha oba oli wajjana khalidina fiiha kati buli omu ayina mulimu aro munda obumulaga nti oyina woogwa basi Allah agamba kunaku lw'enkomerero nga lutuuse lujja kubeera lwakazigizigi vaawo mpitewo Allah agamba Qur'ani surati Yasin aya ya 5:9 agamba atya Allah agamba audhu billahi minashaitani rajim wamtazu lyauma ayuha lmujirimun Allah agenda kutowa odeji
agambe nti bannange wamutaazu lyauma ayuha almujirimun abange olwaleero mweyawule yawule buli omwaka wagenda buli omwaka eri mu kategole ye ayuha almujirimun abange bajeemu mmwe temunsumbuwa buli omu manyi wakola ki tandika okweteekateeka allah agenda kuwa odeji buli omu agende wagenda aha katuwulira sekita number one mubononefu shiriki abashiriki balina eddaala balina kubeera bokka lufenna abashiriki balina kategole yaabwe number one abagwawo nammwe mwemanyi saba allah abalungami allahumma aha kategole y'abashiriku ng'eri awo wajje yabenzi eyo nayo nga weeri wamutaazu lyauma ayuha almujirimun abange sawa yakweyawula buli omugenda wogwa buli mbuzi ku kiki ku nkondo yaayo buli mbuzi ku nkondo aha bashiriku bagende wano aha abenzi bafune webakola ki bwe bagenda ababbi bagende mu sekita yaabwe allahu akbar abannanfuusi sekita yaabwe nga wali munnanfuusi totegerekeka abalina sente nga tebasaddaaka balina eyaabwe bataali ku swala weebali abagenda emakka alhamdulillah abakuma shahada alhamdulillah abasaalanga buli omu ne kategore ye buli omu allah genda tugatti wamutaazu lyauma wewunyete wewe ate bwe watuuka wano abasoma ku yasini nga bali mukyere ate batuuka wano bawomesa buwomesa tebeebuulirira nakyo naye nga allah gati wamutaazu lyauma ayuha almujirimun lugenda kubeera lunaku buzibu nnyo allah bagambe nti bannange mweyawule buli omu agende wagwa bwetunamala okweyawula wuliriza kano tumaze okweyawula buli omu agende wakola ki wagwa allah abuze alam ahadi ilaikum ya bani adama anla tabudu shaitan innahu lakum aduwwun mubin allah agenda kubuuza abange alam ahadi ilaikum abange temwafunayo babajjukiza ne babatiisa amateeka ga allah temwabafuna temwafunayo baluŋŋamya alam ahadi ilaikum abanga tebafunayo babaluŋŋamya nti la ilaha illallah yensonga oba temukola shiriki oba temwenda oba temweraguza oba temukuba bitabo alam ahadi ilaikum ya bani adamu tebabagamba kuwa zaka ya bani adamu abange mwabaana adamu anla taabudu shaitan shaitan temumugoberera innahu lakum aduwwun mubin kubanga shaitan mulabe wammwe tebabajjukizanga allah bagenda kutubuuza nga tutunambwanga lini embwesudde kiki sekomanyi embwesudde ekyuma bangi bagenda kubuuzibwa ebibuuzo nga tewali ansa twewale okuyingira wakati w'ebibuuzo ebizibu alam ahadi ilaikum ya bani adama anla taabudu shaitani abange tebabawulirira nti mwewale shaitani kubanga aha innahu lakum aduwwun mubin shaitani mulabe wamuwaki wabatu shaitani emirimu gyebasindikira okukola mukyamu temugigezaako temugyetantala innahu lakum aduwwun mubin shaitani mulabe wamumwe ebbanga lyonna natugamba atya wa ani ibuduuni omunawe musinziza allah tabaraka wataala allah nategeeza nti wa anilibuduuni hatha sirati mustaqim owange wonasinza allah nomusinza olusinza olunene hatha sirati mustaqim ogenda kubeera kukuba egolokofu ogenda watuufu kusinza allah olusinza olwannamaddala kubanga watutadde yeye abakubanga si yeye zitwandibaddeku kale sooka olowoozeemu bye weesigamiddeko byonna otandise nabyo ddi salamu alaikum kino kibuuzo kigenda gye muli
byewesigamiddeko ng'oggyeko Allah otandise nabyo kudi era omaze nabyo emyaka emeka era gyovudde bibadde nga wa oli mushiriku otandise byokola shiriki era Allah gyakujje okakasa ddi nti wotandikidde Allah wali tasobola kutwalira eri nga tonabifuna ekyokubiri byewesigamidde ogenda kumuwona byo era bikutwala wa endi yabyo yeki kyekisembayo ngoma zobikola tebikuwonya kufa tebikuwonya ndwadde tebikuwonya tebikuwonya tebikugagawaza bugagga nti gwasinga mu nsi naye nosigala ngo byesigamiddeko abantu bewunyisa Assalamualaikum warahmatullahi omusajja omu yali ali ku mukutu manyi bye yagamba n'agamba naye ayina ekigambo kye yayogera n'amukwadde omuntu gwe yateekawo si wakugendaga kwogerako yagamba nti naye mmwe mutugamba nti mukola nnyo ali kuba kirimu ng'ababuuza naye lwaki bwemuba mukakasa nti mukola nnyo waliwo atulemeddeko lwaki mumugyawo mukwate byamaanyi bye mumusindikire oba akeera enkya ng'afudde eddalu oba ng'afudde samalaiku obategeese bulungi tebirina busobozi Allah obategeese bulungi hatha siratu mustaqim bwona asinza Allah erikuba lituufu lyoina okukwata erikuba ettuufu lyoina okukwata قول يا لا إله إلا الله آها وعن دوني هذا صراط مستقيم آها الله تقام ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون الله تقول يبدي بقام بينج بعد بعد يتنا كي نقول بلا قو ميرين بينج نرغب إلي كوي توفو ناقام ومود واربا يتوكا مسوغا الله يجيبا أجينا مقام با munani hadhihi jahannamu lati hadhihi jahannamu lati munange mubujeemuwo bwe wepankanabwo bwewowangana nabwo mu duniya byekukolanga byonna hadhihi jahannamu lati munange amagobaago gagano wagana okugenda e makka ogula poloti wagana okukola ki olyawo wagana okusaddaaka nabuuzizza era nzijamba buuza kati omuntu agenda okulya idi nga tolina mu mirimu mirungi gye wakoze ogenda kulya idi yaki mumbulireko tewasaddaasa samalaiku mubasaddaaka tokola ki toliimu ne mubasaala tokola ki toliimu mubasiiga ennaku ekkumi tokola ki toliimu mubageeza emakka tokola ki toliimu tosaze kisolo gyo basaze embuzo bantu yidi olye yaki gwe oba olya yidi bagamba gidye yaki olya mmere kwegamba oyambako bakozi bamirimu mirungi kulya kyusa dayat kyusa nnyo kyusa nnyo dayat abaana tubeereko abakozi b'emirimu emirungi oba olyawo hatha siratu mustaqim likuba ettuufu lituina okukwata naye allah agambye agenda kusongera abantu agenda kusongera abantu tuli fenna ng'abasongera wawe balina okukwata abagamba atya nti hadhihi ogwo mulaba omuliro jahannamu lati muliro kati mmwe mugugendamu ogwo muliro gwemulaba mmwe mugukolaki temweibaala gwammwe lwaki byenabaga mumwale mubikola hadhihi jahannamu lati ogwo muliro kati gwammwe mugendeyo lwaki gwammwe kuntum tuaduni baakubabuulira dda
nakubasuubiza alituuka ewa Allah nga talina mirimu mirungi amagoba n'empeera yekuyingira muki hadi jahannamu lati munnange guno muliro gwammwe kuntumtwadu alati kuntumtwadu abange gw'osuubira okumanejinga jahannamu ya Allah nga Allah yagamba mu Qur'ani nagamba nti bwewa kaseera n'omuli okugenda okulya abantu kubanyunyute kubooce gutuwa kaseera ogambye naye neetagayo abalala Allah yagamba mu Qur'ani a'udhu billahi minash shaitaani rajim yauma naqulu ljahannam hal mutalab wa taqulu hal min mazid Allah akbar. Allah ayogereza kenya n'ebitonde bye naye mboozi egenda okubeerawo kati weemuliro nga gwogera ne Allah gugenda kuba kumubuuza nti wakitiibwa Allah abantu bo bampadde abajeemu nga mpulira kyesunga okwokyayo abalala hal min mazid ay Allah neetagayo kunyongerayo leeta munnange etobeera mu kibaasi kyabo abagenda okuyitibwa nga jahannamu akwesuuza nga jahannamu akwesuuze Allah teziba sente zikuyingiza omuliro tezibeera sente zate nga zezikuyingiza omuliro abantu tegabeera maanyi gegabaga kuyingiza omuliro nedda tebabeera baana nga bagenda okuyingiza omuliro tabeera mukyala nga yagenda okuyingiza omuliro weewale nnyo tabeera mwami weewale nnyo tegibe mikwano weewale nnyo tebabeera b'oluganda buli obijjanga wakati mu kujeemesa Allah nga ebiddirira solution kujeemera Allah byewale ebibeere ebyo Allah tuwoniga nagamba atya wama jaalna ashaban nar illa malaika Allah nati yateekateeka nga bakuuma omuliro bamalayika enaatoga teyateekateeka bantu bakuuma omuliro abaliko malayika ezikuuma omuliro okujjako kyali kikemo eri abo abantu abajeemu nga bajja kulowooza nti omuwendo gwa Allah tinyina omuwendo gwabamalayika bakuuma omuliro nga si gwe mungi naye nga beebo okumanya bali bakambwe gwe weetenda ndi oli wa kibuli ali baita bekibuli wekiwa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ng'agenze mu Israili wal Miraji malaika emulambuza eggulu emulambuzako muggulu buli fenna yamutuusaako ku jahannamu nesangako kabejja waako akuma ku muliro malayika ekumako nemutunda yadde okukyusamukoffe naye nga gwe ali maaso gaayo kyekitonde Allah kyasinga okukola ki okwagala baamala munnyonnyola nnyo namuperereza nnyo nti mukulu kekkanako nti kiki ono olina kusanyukako ngaali mu maaso go nemwenyako bumwenya omanyi okumwenya amanyi negalagikako kakoota nemala tenindayo mu feesi enduu kati nze naawe babisaati okutunulako nga twali mu bajeemu egenda kusukule kuyiwe mu muliro nga teyinaamu nakweebuuziza abanga bakkiriza fefennyini tusinze Allah teri kikwambaza kulagira nsi nti oyambadde buli mulimu gwonna gwogenda ngaokukola gukole wa Allah tobanga muna kirowoozo kanyambale engoye zino bandabe sokategeda kanyambale bakole batya bandabe aha musesa
Tewe tukula baha, what next? Tukwezi. Oja kuzuza nyashiro mkulo, abana wajitaku wajitaku. Gwekwe mwini mkulo baba wate. Wete enda mwungi wakufuro mwungi. Atawa ina mwenda chika meka, second is mbili, wabaku jeka tali. Wabule ya gana katali, haa, jeka funa. Mewa Allah wewe wike emigo, emigo bati. Abangu tukongoze. Mukora yene mikukora, kusara, kusara, kusimisa Allah. Mukusiba, tusiba, kusimisa Allah. Memu kusadaka wa kweko na. Kwele mwa wakura mili mumiru unji. Nga turu wili duwa mu, kusimisa mutonzi wa kweko Allah. Tumusika nenga ya tusima. Abanga wakiliza. Mulimu wangi nao. Wakwele kiliza. Wakwele kiliza dara. Mwitu sumbuwa. Kubanga wachi. Mwitu sumbuwa. Tetuma nisi chitwe itaga. Tetuma nisi chitwe itaga. Wandibabi uetaga temina mwana wajuli. Chiringa muzadi kubana mwana wu waka. Mwazadi nga ino mwana wewa, iwaka. Mwana na nemuwa nga mwuta mwana mkuo, sebi. Chamula nemuwa nga mkuo, mwuli mkubao. Na kusongira, kubali mkulie nkoko. Obaba tunde koko kukuo, abubu chipus. Abubu gonja, abubu nyama, abubu chomu. Nona mambo kumuli isakati yaka mwako ukumi. Tichiko lasha. Nogenda kumbucha nungula kile ite. Ngomanyi bacho kuze kile yu. Ntike ngule kile wajia mwe vifu yemi. Nga vyo mwana. Kano kama dansa baka te yaka mwteka genda kumuma na mwana. Nga kengini nukola decision ya singo kubele nunchi. Ujari. Ni Allah tabara kwa taala wali. Omusa bacho omusa vina ganti netida. Mzeji funachino uwa ahsana. Chichisingo mchi. Obulungi. Obade bese bulungi. Kati obuse batuyina atefe tumugamba nti neddo saba. Yadde bidowe badde nedda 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 zenda kusabi kiri. Bebuwosa nga kaseera katuka nabuza ne mungu ebibuuzo tune mungu. Kiki? Tukoze tutya? Mungu tokyanfaako. Nabuza mungu ebibuuzo. Na kala mungu wa mwanukuli. Akwa mwanukuli lezi. Abangu. Inna abudullahi wa sallamu. Yesia Allah. Yoweli ngazi mneme nunji. Nae Allah tugamba. Kwa malhayati dunia. Illa mataa kutakurumi. Tukoleko yutukoze. Nere nsinga kweli jida bifuleka. Wachi mata. Jino baga anti mata kuta. Nesi mata kuta. Wachikula lele chikupacha mata. Chibachi uomanga chili buruji. Wachisuza hao chifira hao. Wale jashwala chinyo. Nobula mwesi buli fresh kata. Buruji, unyuma. Nesa wa usawa ugena kufa. Kwa bayali zamu. Mwurikajia fungu vila. Mwurikajia kuata kukwasi. Mwurikajia chokoze. Mwurikajia nweza. Mwurikajia nweza. Orongose. Chatugama nisabi kwa ila mafera tunume rafiku. Mwurikino kuruani lenyo. Tusizire. Mkube ilanga, tunonyo kusasiwe yu mlezi wafi Allah. Atunonyo kusasiwe yu mlezi wafi Allah tabara kwa ta'ala. Atusunyi mwesubiza kute. Chakabenje nyo. Abang, chakabenje nyo. Okuangala kumisingo wanga neburunji. Nofa kukena kubona wane bangi ilisigateli yu na watali kudabu kufa. Mwande kisuburunji. Chakabenje nyo. Mukabenje akanene.
kuva ku dunia n'ogende wa Allah katuli musilamu. Kyakabenje nnyo okuva ku dunia n'ogende wa Allah nga gwe mwavu ngekikufudde omwavu gwe wali mushiriku. Kyakabenje nnyo okuva ku nsi kuno n'ogende wa Allah ng'ebyobugagga bibirise ku nsi ngobaleeta saddaka. Kyakabenje nnyo okuva ku nsi n'ogende wa Allah nga muzadde lyozadde lyonna erisinga lyerisobola kukusabira. Erimanyira butya bwe liyinza kukusabira. Kibi nnyo. Omwogezi omutuufu agamba nti nti oli yafa, yafa neyasika, enjawulo gyokukola ki? Tujja tuba okulaba abaasikira omugenzi nga wallahi tewali njawulo. Abange tulongoose nnyo, tulongoose nnyo na tulongoosa kaburi zaffe. Tulongoose nnyo nga tulongoosa kaburi zaffe. Kaburi zaffe. Kaburi zaffe. Wakati mukubeera mu bulooti obungi, wakati mukubeera ng'ogenda kubeera mu bulooti obungi ennyo, faamala amalan saalih, kola ku mirimu emirungi. Wakati mukubeera mu ebyo, kola ebirimu emirungi eginatubeererawo. Mmaliriza n'okubagamba nti dhul hajji gwe tulimu ese bulungi mukumubeeramu kwaffe twongere okukola ebirimu ebirungi. Tulinayo okusiiba asobole kola ki? Tulinayo okusaddaaka, tulinayo okusaala n'essunna zonna okuzisaala oba osobodde. Akisobodde zikozese, akisobodde zikozese. Tuyinayo, tuyinayo bingi bingi naye waliyo okusaala. Beera mwavu, tuzukeko ekiro, tuzukeko ekiro tuwanjagire Mungu waffe kumusaba Allah atusiime, gumiikiriza kwaffe. Tumusaba Allah akkirize ebirimu gyaffe gyetukolere ebbanga lyonna n'ebyetukolerera Allah abijule. Tukolerera Allah kutusiima. Tumusaba Allah atusiime, otusobyanga abatonda atusonyiwe, atugabirire nga wagabirire ebibi. Allah tumusaba Allah kumiza ddi yaffe nafa bume tuke maaso ga Allah, maaso ge nga tuliba mu jjana. Tumusaba Allah atukigirize balabe baffe. Amin. Tusaba Allah atukigirize balabe baffe abatutwagaliza ab'ensalwa n'ab'efitina n'ab'ebyensonyi. Tumusaba Allah atukigirize. Tumusaba Allah atugirewo abannanfuusa b'efudde mikwano gyaffe nga si mikwano gyaffe. Tumusaba Allah abatutwagaliza abatusemberedde nga tetubamanyi gyabaokugirawo. Tumusaba Allah atuyise nga bw'aliisa ebinyonyi. Tumusaba Allah atuyise nga bw'aliisa ebinyonyi. Tumusaba Allah yabaatuwa obukumi bwaffe, obukumi bwe Allah bangi abalina obukumi nga tebali bulungi. Abalina endwadde ez'amaanyi, ayi Allah tukusaba obeere engozi tuwonya gw'omuwonya. Tufulage eddagala wa kitiibwa Allah awamenyesa otuyunge. Tusaba Allah awamenyesa otuyunge. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.